Mulirano munse ya Kenya aketerekerero n'obunkenke bichi alibya manyi ddala nga bannansi balindiridde akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda munse eyo okulangirira ebyenkomeredde ebyavudde mu kulonda pulezidenti okwabadde munse ya Kenya. Okuvuganya okw'amaanyi kukyali wakati w'abantu babiri ku bantu abana abavuganyizza ku bwa pulezidenti wa Kenya nga Raila Amolo Odinga Babati nga Agwambo ne Wilson Ruto Chipuchirichiri Arap Samoei era nga bano na buli kati bakyali lyanda ku lyanda naye ng'obululu busigadde butono ddala akakiiko k'ebyokulonda olwo nno bwe bunaabanga buwedde bonna okugattako kalangirira ebitongole ebivudde mu kulonda. Ebyo kakane ebirangirirwa okusinga biva ku magattiro ag'emikutu gy'amawulire akakiiko k'ebyokulonda nga kaagikkiriza okujja mu kiseera ekyawamu ekiteekebwamu ebitongole ebivudde mu kulonda olwo gy'ojja egattire kitundu ku kitundu okuwa bannansi ebitongole ebituufu ebivudde mu kulonda. Emikutu egy'enjawulo na buli kati kikyagenda mu maaso n'okuwa ebyavudde mu kulonda ng'obululu bwolekera bwonna okuggwawo okugattibwamu obwo obwakagattibwa nga emikutu gyawukanamu ko katono naye nga kaakano egisinga giraga nti ababiri Raila Amolo Odinga ne Chipuchirichiri Samoei William Ruto nti bombiriri obululu balina ebitundu 49 n'obuwuzi obugwamu ku buli 10. Kakano munse ya Kenya etandise okuwulirwayo kone ku nvuuvuumo nti oba oliawo akawulu kano kandigenda mu nvuunula bibya singa wabulwawo ku babiri aweza ebitundu 50 ku buli 10 gattako akalulu waakiri kamu ng'embeera nti eringa eraga kaakano nti yandiggwera eyo. Wabula bino sibye ebitongole by'akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda wabula by'amagattiro g'emikutu egy'amawulire nga akakiiko k'ebyokulonda na buli kati kakyalindiriddwa okulangirira ebitongole ko bye kalina. Wabula mu kulonda enkiike za gavumenti ez'ebitundu omuli ba gavana wamu n'okulonda abaka mu palamenti ento n'enkulu ekibiina ekya UDA ekya William Ruto kikyeriisizza nkuuli newankubadde nga n'ekya Raila Odinga ekya ODM nakyo kifunyeeyo ebifo ebiwerako. Wafula Byabukadde nnyini ntebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda mu nsi ya Kenya bannakenya abagambye nti balina okuba abagumu tewali nsonga lwaki beeraliikirira okuba nti emikutu egy'amawulire egy'enjawulo giwa ebyawukanamukko mu kulonda mu bivudde mu kulonda n'agamba nti emikutu gyonna gigatta naye nga mu ngatta buli gumu guyinza okuba nga gusoosa birala ebyawukana ku mulala nga n'olwekyo ez'enjawulo ziba zisuubirwa naye abantu basaanidde balindirira ebitongole ebinaalangirirwa ebyenkomeredde. Abakulu ababiri Raila Amolo Odinga wamune William Ruto enkambi zaabwe ziteeseteese ebifo ebyenjawulo oba oliawo abantu baabwe bwe banaayogerera ng'oyo anaaba awangudde w'anaasinziira okwogerako eri ab'amawulire n'anaaba awanguddwa oba oliawo w'ategese w'anaasinziira okukakasa nti ddala akkiriza nti awanguddwa oba okubigaana. Ebitongole ebinaaba birangiriddwa akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda tujja kubikutuusaako ku leediyo ya Kabaka eno. Nambambula w'omuliro Asanyizawo ebintu Byabukadde Byabukadde bwa nsimbi mu ndeeba mu ggombola y'Elubaga mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Omusasi waffe Sharif Lukenge y'alina ebikira ku bino. Abatuuze mbitundu wane byatoomusange zooni bakeeredde mu kiyongobero oluvannyuma lw'abamu kubasule wala okukeera nga balabanga emmaali y'abasuubuzi efuuse muyonga. Waliwo galagi emu ekanikirwamu emmotoka n'okuterekebwamu amamotoka eno omuliro gye gutandikidde olwo ne gulanda ku buduuka obw'obuyumba obwa mobile money obuwerako era bonna ne bufuuka muyonga nga n'ensimbi z'abantu ze babadde baleseemu abamu bagamba nti zikunukkiriza mu miliyoni 10 nazo ezo zajjiriddemu. Abamu ku badduukirize bagamba nti bagenze okulaba ekika ekyamaanyi saawa nga zikunukkiriza okuwera 5 olwo ne bakubira abazinyamwoto era nabo batuukidde mu budde ne batakiriza omuliro guno nga singa gusaasaanye ebintu bingi singa wetwogerera kati bifuuse muyonga. Abamu ku bakulembeze era n'abadduukirize batubuulidde nti embeera yabadde nzibu nnyo ekiro era omuliro guno gugenze okuzikira kumpi ku saawa 9. Mwawulo nadi amannya mwawulo nadi emmaali yayidde twajiriddwa sente mu kashi tebeeza okubanga ziri mu miliyoni 10 nezugwamu then nebiwandiko byaffe n'ebintu ebirala byadde bingi kuba nde mwade mu spare parts nazo zaasiridde kadi z'emmotoka in fact ne passport yange nayo yasiriddwa
nenge bintu bingi byayononese niyo tuteyeza kwavude ku masanyarazi polisi yatuyambye era tujebaza nnyo kuba yatuddukiridde kutuddukira ku yatuddukiridde mu bwangu bwayo yasobodde okusavinga amamotoka g'abantu agaabaddewo n'ebintu ebirala bingi yakoze ya Uganda polisi tujebaza nnyo ne Pastor Sirwadda tumwebaza kya pasoni waffe infact n'abantu be abatuuze b'okukyalo tubebaza kuba twagenze okugenda okujja nga balina kye bakoze okugaadinga omuliro kusaasa zenakiriowa Evelyn ssentebe wa Tomisange zooni wano mu Ndeeba okusookera ddala tuguddemu enjega ey'amaanyi ennyo ekiro kya leero wadde obuyumba bwa mobile money bonna buyidde waliwo emmotoka wiishi eyeyiddeko ekitundu enfunda eziwera ebitundu bino eby'omu Ndeeba bizze bibaamu omuliro ogw'enjawulo ng'ogumu gukwata amabajiro agembawo ate omulala ne gukwata garaji nga zino ezikanikirwamu emmotoka naye alipoota nyingi ezizze zisabibwa abantu bano tezirabika ku lwa 88 akatonyeze 8 y'obujjajja lwa Samayinja nze munabuddulukenge Sherifu wano mu Ndeeba mu Kampala. Government ya Uganda eri mukatu olw'abantu abatandise okutunda emmere esindikibwa mu bitundu ebiri mu bwetaavu n'okuyamba abanaku songa ate n'abagitunda abamu bakulembeze ba bitundu ebyo ne beeyisa mu ngeri ya kukola byambi ono w'obusabi akola ewaabwe. Government ya Uganda egamba nti yasazeewo eyimirize enteekateeka y'okutwala emmere mu sitowa zaayo eziri mu bitebe bya gavumenti ez'ebitundu naddala ku disitulikiti olw'omuze guno ogweyongera n'abamu okwagala okukolerako obululu. Mu bitundu ebimugamba nga Kalamwejja ne mu nkambi z'abanoonyi b'obubudamu akasattiro k'amaanyi akava ku bbula ly'emmere olw'ekyeyo ekyongedde okulanda mu bitundu bino nga kaakati n'ebyagi byonna bikalu. Kino nno kyongedde okweraliikiriza abali ku ddimu ly'okulabirira abanoonyi b'obubudamu n'okunoonyeza abamu ku bantu abo obuyambi era nga kaakano banoonyereza ne kumu ku buzibu obuviiriddeko embeera eno ey'abantu obutafuna mmere newankubadde nga gavumenti ebasindikira emmere buli ssabbiiti. Saba minister wa Uganda Robina Nabanja Musafiri ategezeza CBS nti bakizudde nga nti abakulembeze ba district abamu ate mmere basalawo bagitunde mu kifo ky'okujiwa abantu abagyetaaga. Buli wiki tuweereza emmere lwakuba nti abakulembeze nabo baagala bwabanga si yagigabye agamba tebanagiraba ne bwabanga waali nga bagigaba baagala bululu balabe nga be baleese tugibawa kati nga bya district twagijjako ate abantu nga baga tebagifunye baagisibidde mu mastowa yazze Kampala egambe byekala moja mutusabire bingi kati tebalina kye bayinza kukola mu drought kubanga bo bamala omwaka ng'enkuba tetonye. Saba minister Robina Nabanja Musafiri aganti gavumenti etandise ku nteekateeka y'okuzimba amasundiro g'amazzi mu disitulikiti ezimu naye nga bakyalina okusoomoozebwa aw'okuteeka amasundiro gano nga gagasa abantu. Naye waliwo a district ezimu nga Kalenga, Abim, Nena Park, Nena Kapiripiriti Patre ezo zo zifuna kunkuba na Kapiripiriti eriraanye eno side z'embaali ezo zo zifuna sizoni bbiri nga ffe naye ati tulina pulaani egenda okubakolera dams kubanga ezimu gyeziri naye okuteekako ebifuuyi ez'amazzi mu nnimiro ye ansa kati gyetutunuulidde kulwakati enkuba yasemba kutonya ku mwaka guli ogwaggwa mu bitundu ebimu teddangamu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabili maduka gonna. Dembe lyo okumanya obulabo obuyinza okuleetebwa eddagala nga tonnalikozesa nga munnamateeka Majira ni kazibwe bwannyonnyola. Eje lya Uganda lya UPDF nga liwamu n'erya gavumenti eya Congo bali mu kusattira okutagambika oluvannyuma lw'abayeekera ba ADF okutolosa abasibe lusanvu n'okusukkawo mulimu ku makomera agasangibwa mu nsi eya Congo ekyeraliikirizza ennyo abantu baayo.
Akachankala noka noka aviriddeko omu kubadumizi baba yekera. Eyali yakwatibwa UPDF ngalindi lido kusalirwa omusango okutoloka. Eranti nga akaddeko ngeranti katinga tamanyiddwa watufu wali. UPDF ngeyambibwa kejeri ya konge sobodo okufuna kaba sibe chikumi mwatano. Kwa aba basuka mulusanvu abatolose chokanga kakana abasibe bikumi bitano nokusinga wo bote bamanyiddwa ako mayitire. Ayogerere jeri ya UPDF Brigadier General Felix Kulaije ategeze zanti bakola butawera okufefeta abasibe bano n'okufuna omu ku badumizi baba yekera ba ADF yabuzeewo ateberezebwa okwegatta kuba yekera banne okuddamu okutigomya Uganda ne Congo. Nibatulosa abasibe lusanvu abasibe lunana ngo bagendedde okuziba jjo nga abasibe kikumi mwatano mu baba bamaze okukwatibwa naye abalwa lusanvu tebannaba kufunika. Ate mu basibe bano ADF yabadde yinamu omu ku bakamandazi baabwe n'abalwanyi baabwe abalala, so basobodde okubanunula ne bagenda nabo. Tuyambako ku bannaffe ng'abakungu ku muyigo gw'abasibe bano bazibwe mu kkomera. Operesheni yaffe teyimiriranga ekyagenda mu maaso, so tubayigira ebitundu ebyo ebyabutobo nsozi z'ebwenzoli naye ku sayidi eri ebugwanjuba sayidi ya Congo. Ababaka ba parliament bannakibiina kyenaremu abava mu district ye Kisoro bekokodde akavuyo akabadde mu kuddamu okulonda omubaka wa parliament ow'ekitundu eky'Ebukimbiri akawanguddwa mu NRM ne bagamba nti vulugu ono bo tebamulabanga nako. Akakiiko k'ebyokulonda akawungezi k'eggulo kaalangiridde mu NRM Ed Kwizera nti ye mubaka wa parliament omulonda ow'ekitundu ky'Ebukimbiri ng'ono yawangudde tuli agenda asigaliyo eyabadde yesimbye okululwe ngabaka ba NRM banaba ve Kisoro ate bogwe babadde bawagira. Ababaka bano okuli Dr. James Butulo Nsaba owa Bufumbira, Nzimana Kamara owa Bufumbira North, Paulo Kwizira owa Bukana mu ne Bukana mwa Kisoro Municipality, sako engineer Alex Serugando wa Bufumbira South baajemera ekibiina kyabwe ne bagaana okuwagira gwe kyasimbawo Ed Kwizera ne bawagira omwetengereze. Dr. James Butulo Nsaba ngaliko minister w'ebyamawulire mu government ya Uganda ategezeza CBS nti akavuyo akalabikidde mu kalulu akakoleddwa abakulu mu NRM tekalina gye katwala nsi eno amazima kabagoogere. Kabada kavuyo nga kaswaze gwanga lyeffe enkola eno si ya mirembe, kale no bituswaziza nnyo kubanga abantu bangi balabye nti bibadde kukuba kyokka kibadde kikola. Y'omubaka wa munisipaali y'Ekisoro Paulo Kwizera Buchana agamba nti kuno tekwabadde kulonda era NRM yaswadde nnyo. Tebamuwangudde betulooza oli yabadde appointed electoral commission yamuappointinze nga mubaka kubanga kakalu tyakawangudde era mwabaddemu emuguyo baminisita nga balina obululu nga ba polling agents babakwata ne babajja ku polling station ne babatwala. Ate nga kibadde kibi nnyo kubanga ne justice mwenyini akulira electoral commission yabaddewo. Yensi yaffe tetulina buzibu, tujja kubeera nakyo. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byobusuubuzi Harriet Ntabaazi asekeredde abaka ba paalamenti abaasabye Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulu amuvunaane olwavulugu eyeetobese mu ngeri abasuubuzi b'omuceere gy'abadde bagibwako omusolo ku biragiro bye ng'ate tegutuusibwa mu ggwanika lya gavumenti ya Uganda. Akakiiko ka paalamenti akakola ku byobusuubuzi nga kakulembera omubaka Mwine Mpaka olunaku lw'eggulo kaalumiriza Minisita Ntabaazi mu alipoota yaako okuba mu vulugu kampuni mwalina akakwate ARIS Agribusiness Development Foundation mwebadde jiro omusolo ku basuubuzi b'omuceere naye nga tegutuusibwa mu kitongole ky'ebyemisolo ekya URA. Omubaka Mwine Mpaka yasabye Pulezidenti Yoweri Museveni avunaane Minisita Ntabaazi olw'obulyako obwazuuliddwa mu nteekateeka eno. Wabula Minisita Ntabaazi agambye nti ebyayogeddwa omubaka Mpaka ne banne ye tabitidde kubanga byabadde bya bulimba era nti ebijjudde ebyobufuzi n'effutwa. Those allegations have to be explained. Those who are alleged are the ones to prove. But of course, they know that they were just... They were political allegations, maybe. I don't know who's funding them. But I'm going to allegations. Is it a little bit of a
Never knew your name. Including even that very house, I want to a Jana Gamba Gundi and let this at a residency and Abi Chia Tenga Tekuri, the River Dow could see BS Yam, Gomuzaja Zunga and a million and at a Wamura. The Walava on Gavagamantia, while you have a Guze Motoka is a billion eternal town, while you have your quest. Tevayo get out and Tibagula messes a million in Kinana. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusi wako modernity amajana agali mwe dekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zonna modernity your best choice gabali wamu ne pichipichi TVS HLX 6125 katino jeune okuva mu yuvraj ebanda. Olukiiko oluddukanya empaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere lukakasizza ensengeka ey'emipiira egy'oluzannyo oluddirirwa olw'akamalirizo eri ebika ebina ebyatuuse ku mutendera guno ogwa semifinals. Emipiira gyonna ku mutendera guno gigenda kuzannyirwa mu kisaawe Wankulukuku, ng'era bazzukulu ba lw'omu ab'Endiga bagenda kutunka ne bazzukulu ba Nansangwawo wuuyo nnyini nsiko Nalusiri Buganda Ntege Walusimbi ab'Effumbe, ate bazzukulu ba Nsereko Namwama ab'Ekkobe batunke ne bazzukulu ba Mukibindu gw'ab'Olugave. Oluzannyo olusooka lugenda kubeerawo nga 15 omwezi guno, ate okuddingana kubeewo nga 18 era omwezi guno. Ebyo nga bikyali awo Munnayuganda omukubi w'ebikonde Kabona Medi Sebyala olwaleero agenda kupima obuzito ne munnansi wa Democratic Republic of Congo Nelson Mangala, nga beetegekera olulwana lwabwe olugenda okubeerawo enkya ku lw'omukaaga nga 13 ogw'omunaana ku Little Flowers Obligato. Abalwanyi bonna bagenda kuba balwanira omusipi ogwa Global Boxing Federation International title mu buzito bwa middleweight. Kasita Bukenya omutesitesi omukulu ow'ebikonde bino agamba nti olunaku luno olw'omukaaga lugenda kubeerako ennwana z'ebikonde 15 era abazannyi b'ebikonde 30 be bagenda okuzeetabamu nga bonna balwanira emisipi egy'enjawulo, n'asaba abantu okujja mu bungi okuwagira ebikonde bino enkya ku lw'omukaaga ku Little Flowers Obligato. Omutaka Kalinda Luzzi yakuuma oluzzi Ssaabasajja Kabaka mwanyu amazzi, ng'omutaka Kalinda Luzzi oluzzi erinnya lye lisalwako ne bamuyita Kalinda, ng'oluzzi lwa Kabaka Kalinda Luzzi lwakuuma luyitibwa Kanywa Balangira. Oluzzi Kanywa Balangira terunywebwamu muntu mulala yenna kaabe wa ngeri ki, ng'oluzzi luno Kalinda Luzzi talina kukkiriza muntu yenna kugenda gye luli, nga mu biro ebyayita ne Kabaka yennyini teyakkirizibwanga kulutuukako. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 1985 gy'emyaka 37 egyakayita, abakungu ba gavumenti ya Uganda yali ekulemberwa General Tito Okello Lutwa baakonkomalira e Tanzania mu kibuga Dar es Salaam nga balinda abayekera ba NRA abaaduumirwanga Mwami Yoweri Museveni okwetaba mu nteeseganya ez'emirembe nga bwe baali bakkaanyizza, kyokka bo ne batalabikako. Gavumenti ya Tito Okello Lutwa oluvannyuma yafulumyawo ekiwandiiko ng'egamba nti abayekera ba NRA baali babategeezezza nti baali babuliddwa entambula ebatuuse Dar es Salaam okuteeseganya mu nsisinkano eyalina okukubirizibwa Pulezidenti Julius Nyerere nga bwe baali bakkiriziganyizza. Wabula oluvannyuma byawulirwa nti enjuyi zombiri zeekengeragana ku by'okuteeseza e Tanzania, ng'oluvannyuma kyakkaanyizibwako enteeseganya zibeere Nairobi mu Kenya era zaatojjera n'endagaano n'essibwako emikono yadde nga byaggweramu ku kigumaaza kubanga teyakola. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa, gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Polisi mu Amerika esindiridde amasasi era netto omusajja atanywa guteeka abadde agezaako okwesogga ekitebe ekyabambega aba FBI Ohio mu Amerika ng'abadde azzettungatunga ng'emiwalume ejajja ne kadde. Omusajja ono ategerekese nti ye Rick Schiffer atemera mu myaka 42 abadde abagalidde emmundu ng'anekedde mu byambalo ebitangira amasasi okumukapanga enjogera bw'eri, ab'ebyokwerinda bamulemesezza okwesogga n'ekifuba ekizimbe kya FBI Cincinnati
olundo nateka koka kokola tonde kanyuma na abebi okweli nda nebamu simba ko abebi okweli nda chibatuwa lidesa wa nambo musajono okumutu ula kumfete nebamu sona masasi nebamu ta nga kakano vano nyelezo okumanya chigendero ache chenyini no kuzulo vanga linaka kwate na abachamu abajojo vya Amerika no kupasuzi wanga wakukuna denga lumonde mchikata bino wiji denga FBI ibano cheba jeba zinde ama kage yali President Donald Trump nebagaza kubigambi bwanti bandibanga babadde banonya ebiwandiiko byabatebereza nti naggagga muzeyi Trump yadduka nabyo ngava mu maka gwa President White House n'abikukulira mu makage ekintu ekyanyizize nnyo Trump nayogera ebigambo kafukunyanga akagula mukono. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bongedde okulabula ku bulwa obuli mu nneeyisa y'abantu okwemanyiiza okwongera omunnyo omubisi mu nva oba emmere ng'oli mu kulya bagambye nti bw'owemanyiiza ekintu kino kikendeeza ku buwangaazi bw'omu nsi. Abaivu mubuto abasokanga emmotoka eziyitawo ku kkubo nti eyo yange okunoonyereza okwa luno bakkoledde ku gunjo ly'ebyobulamu ku Tulane University mu America ne balondoola abantu abasukka mu 500,000 nga beetegereza enneeyisa yaabwe mu byendya. Bakagezi munnyo bagamba nti omunnyo omwongere mu mmere n'enva nga mubisi nti omuli nga yeekwasa nti omunnyo tegwanoze singa omuntu aguddingana buli lunaku nti gukyankalanya enkola y'omutima ekiddirira mubiri kuyeba endwadde ne zimenya mu jjenje kalu. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno omugezi Professor Annette Rosengren anoganyize eri abantu okwewala ennyo omunnyo omubisi wabula bagufumbe gujje bakendeeze ku bwangu obw'okuwa ekyanya endwadde omuli ne sukaali n'okusannyalala. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Mu nsi eya Kenya na buli katika kyali kaeterekerero na bunkenke obw'amaanyi ng'abeeyayo balindiridde ebyenkomeredde ebigenda okulangirirwa akakiiko ak'ebyokulonda ku muntu omutuufu eyawangudde okulonda kw'obwapulezidenti okwabadde mu nsi eyo naye nga ababiri ku baana abaavuganyizza nga ye muzeyirayira Amolo Odinga wamu ne William Kipchirchir Ruto bakyali lyanda ku lyanda naye ng'envuvu mu zigamba nti ate gye binaggwera wayinza okubulwawo aweza ebitundu 50 gattako waakiri akalulu kamu ku buli 10 nga kye kirindiriddwa okulaba nga bwe kiba kibadde bwe kityo kitegeeza bakugenda mu kalulu k'envuunula bibya. Ababaka ba parliament ab'ekibiina kyenaalemu abava mu district ey'ekisolo bekkokkodde akavuyo akabadde mu kuddamu okulonda omubaka wa parliament mu kitundu eky'Ebukimbiri mu kisolo akawanguddwa eyasimbibwawo ekibiina kyenaalemu naye nga ababaka bano abana yadde nga na NRM bo baagaana okumuwagira ne bawagira omwetengereze bagambye nti ekyabadde Ebukimbiri ekisolo tekwabadde kulonda wabula basazeewo obusazi gwe baagala akiikire ekitundu ekyo mu parliament. Nambambula w'omuliro Asanyizawo ebintu byabukadde nabukadde bwa nsimbi mu ndeeba mu ggombolola y'Erubaga mu kibuga ekikulu Kampala mu kire ekikesezza olunaku olwaleero. Poliisi mu Amerika esindiridde amasasi era netto omusajja atanywa guteeka abadde agezaako okwesoggana ekifuba ekitebe eky'abambega ba Amerika ekya FBI Ohio mu Amerika ng'ennaku zaakayita ntono ddala nga bye FBI balumbye era ne baaza amaka ge yali President Donald Trump n'abakayuukira nnyo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tova ku leediyo ey'obujjajja.